Simba Automotives gumaze okuvuga ngera bulijjo okuvuga saawa zino buli lwa kusatu. Bwe njogera ku Simba Automotives ntegeeza ppikipiki ez'ebika byonna. Simba Automotives basangibwa Kamwokya wano we wali ekitebe opposite amafuta agaagali awo e Kamwokya. Ate mu Uganda yonna cities zonna ne towns zonna Simba Automotives bainamu pichipichi. Bwoba toli Kamwokya opposite City Oil jangu mwondeba opposite Total ekyamazima kiri nti era oba ofunawo obuweereza. Simba Automotives batukoze obulungi obutagambika ngaffe BBS Terefayina tutambula nabo era olwokuba tutambula nabo ekipya kyekyo kyenkulaga kaakano ppikipiki ekika ekiyitibwa Boss ate eyo Kabejja wamagwe abagikuttemuko abagitambuliddeko abakogikozesa emirimu baga nti ku luno siyalaga nti baatumaze akababba naye basembereza omuntu entambula enkozi esoboka mu ngeri zonna ye Simba Automotives. Ali ku Terefayina nina abakulu babiri wano okuva mu Simba Automotives nga bwe tulaba ppiki eyo Kabejja Boss kikumi eyina buli kimu bulijjo kye muyayaanira amaloboozi ge mutuwa nange nagatuusa mu bakulu ppiki yaleeteddwa era mweri mu katale ate no ku ssente entono ddala bw'obiteeka ku mizaani. Nyina Mutebi Charles nga yavunaanyizibwa ku ppikipiki eyo ekyamazima ate era nyina ne James Lule naye mbadde nnyina okubuulira obulungi bwa ppikipiki ekyamazima obenga ogitegeera bulungi nga situnnagyogerako. Ali ku BBS Terefayina kambasabe bababuuzeeko ate tulabe bwe tugenda maaso ne product eyo eyitibwa Boss. Kale mukulu Lule nsaba buuze ku batu n'abatuwuliriza ddoboozi bajja ddifuna esinga bwe yalaba ppikipiki ennungi ennyo okuzaama abatulaba mwenna mwenna nesimye nnyo okubanga olwaleero ndi nammwe amannya n'eddoboozi Lule James yenze muzzukulu wa basengabi musajja omugabi olunaku olwaleero nzize gye muli nga buli lunaku lwenzija kyenkakasa ndeeta bipya n'olwaleero ndeese kipya so tulokkalirefu na pen n'olupapula osanga byengenda okuwa bigenda kubeera bya mugaso gy'oli. Kaloli wangi mukama wali obaddeko guno mulundi gwakubiri mukama wangeabatulaba abatulaba era abakutuwuliriza nsanyuse nnyo okubanga mutulaba nga tuli ku BBS waneeno era mwebale okubeera nga muyina kye mwongera ku bwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka awangaale era tusaba mwongere okufollowinga programs zaffe ezigenda maaso eza Ssaabasajja n'okulaakulanya Obuganda awamu ne za Simba Automotive. Nzamanya n'eddoboozi nze Mutebi Charles omusajja atali ya mamba naye nga amazzi ganywa era ndi musajja weruweru bukalasa nesiimye okuba nga mumpadde obudde okuba nga muntunuulirako era nga mumpuliriza ku byeŋŋendo baategeeza ebipya ebiriwo okuva mu Simba Automotive. Twaleese ppiki ya Boss okwawukanako n'eppiki endala zonna ze mbadde mulaba ze tutunda mu katale ng'era yeeriko nga tutunuulidde omuntu mufuna mpola era omuntu abadde akaba emirimu mu ggwanga twalabye nga twetaaga obulamu bukyuke buli omu asobole okulya kanyama n'okusobola okufuna ku kikopo ky'amata tuve ku kyayo omukalu n'okufissa ku fees tugenda bifuna bwe tuti nti ppiki eno nga mpya mu kashi eya Boss sisi kikumi egula miliyoni 3,970,000 zokka bwe ziti tukompeya n'ebbeeyi z'abantu abalala abatunda ebidduka oluusi besinza kumenya n'eppiki eyo ze muvuga nooza ffe tukyasinza okuba n'ekidduka ekirungi ate nga kiri kasente katono ddala ak'omuntu yenna kasobola okutetenkanya n'asobola okutambuza obulamu
olwalero bwe twabaleetedde bose eno nkakasa nti ababadde babeera ku zirooni nga tebasobola kufuna ssente ziwerera baana ng'ate bwatambuza looni eyaffe onoogendanga okugigula ng'abadde akozesa miliyoni 5 mu 300 osobola okuba ng'olinawo akakadde kamu pulaasi akataliiko okugamba nti ky'omukyalo mukolere ka capital ate ng'omwami okola nga n'abaana basobola okulya kye baagala. Yeyo boss. Era ebyetaago byaffe ng'oyagala okufuna boosi yaffe eno agyetaaze mu looni ojja n'emitwalo 8 n'ebbaluwa ya LC chairman ow'ekitundu kyakutwala n'ondeetera abagalanta babiri abalina national ID original naawe iyo togyerabira yo togireka mabega awo bw'onoobozze n'otuuka ku kitebe kyaffe mu ndeeba opposite total oba ekamwokya ku head office ojja kuba osobola okufuna ppikipiki eyo mu bwangu ennyo obw'ekitalo era tuzisasulira mu wiikile buli wiiki ng'osobola okuba ng'okozesa emitwalo nga mukaaga mu kakaaga zokka bwe ziti okuzzaayo ssente ezo mu myaka ebiri ng'oseka buseko nga ppiki yo ng'era oli boosi sooka osimbe wakati awo byayogedde gwebijonomalekyebyo talina waalimbye Pichipichi wobanga osobola okugwa ng'okuta emitwalo 8 buli wiiki ng'osasula emitwalo 6 mu kakaaga buli wiiki okitegedde kitegeeza nti omuntu abadde asasula emitwalo 9 emitwalo 10 pressure eyo tugikoze eki tugikakanyiza so kasitoma wenna wenna ali eyo ku mitwalo 6 mu kakaaga okyasobola okuvuga pichipichi yaffe emyaka ebiri n'omaliriza nga oyina n'ebyokozeewo ebbali byolagako nga obikoze ebbali ng'obiragako bino byobadde osasula ppikipiki simanya mitwalo 10 mitwalo 12 nedda ppikipiki tokyakyedda akagisasula nti nkisasudde miliyoni 10 nakisasudde miliyoni 9 nakisasudde miliyoni 8 zaaki ppikipiki egwerayo ku miliyoni 5 n'emitwalo 8 sente ziri za wiiki yisebo zesobola okukola olunaku olulu buterevu kadde kitegeeza oluusi lwe tuyita kwessaamu kaguwa sobola okwessaamu akaguwa nenzidabulinga nensasulira omwaka eryo ddembe lyo omwaka ogwo newoba oyagala mwaka era tusobola okukolera payment plan ey'omwaka ojja ne tuteeseganya ntumanye obusobozi bwe buyimiridde bubanga oyagala mu mwaka jangu tugenda kuba tusobola okuwa ppikipiki yaffe n'ogera n'ovuga n'oddanga okomawo okutwebaza ppikipiki yaffe tukuwako garanti ya mwaka gumu oba kilomita ze mitwalo 3 waranti ku injini yayo tukuwa ya mwaka mulamba kyonna kyowuliramu mu yingini omwo omumwaka gumu komyawo pichipichi yaffe tugenda kubanga tukudizamu pichipichi empya kubwerere nga toyongedde wa denusu atano kasati nabanga kizuse nti obulagajjavu obwo bwali buffe wabula senga obulagajjavu bunaba buli kugwe tujja tulanga tuteeseganye kakati yawo wenna Charles gw'ovunaanyizibwa ku ppikipiki ayogedde ku bulagajjavu nga weesigama ku walanti olulimi tumanyi lwa galanti owulira obulagajjavu bulabika ddi ku kyuma kino tusobola okugamba nti oyira alina okyuka oluvannyuma lw'ennaku 10 nga teva ku kkubo nga ebadde etambula eyina okubeera nga oluvannyuma lw'ennaku 10 okyusa oyiro kakati singa weesanga ng'omuntu agivuza ewiikisi 3 takyusizza oyiro ennaku 10 zisusseemu yingini esobola okufuna obuzibu bearings ne kuraki okuva ku oyiro oyo ng'akoze eki expirings akaddiye tusobola okugamba nti ppikipiki eno ogitisse nnyo ekisusse neefuna ekizibu oba pistoni neefunako obuzibu naye nga kisinzidde ku buzito bw'okoze eki bw'ogiwadde kitegeeza bwe kinoonyerezebwa technician n'akiraba nti kyavudde kubanga baagikase kitegeeza nti ne obwo tebuba buvunaanyizibwa bwaffe era tuba tukunyonnyola n'osobola okukitegeera mwami lule onoagambye oluvannyuma lw'ennaku 10 gyetunuulira ng'ekola bodaboda waliwo agikwata emisana waliwo n'agikwata akawungeezi naye waliwo mukadde wange ali eri kyamuliibwa yagula boosi ye egenda ku kereziya okuziika kubagiza ekimanva ku luguudo oyo yapikipiki yaffe kati oyo bwati pikipiki yaffe agenda okubagiza olulu pikipiki yaffe twagikola bulungi era wabanga ali mu studio tusobola otuwa ku dashboard ye eyina kye tuyita hodometa Odometa.
Odometeye yesobolo okubalira kilometers. Buvanyola kilometers 5 ku rusanvu. Chikakati wako era mu dashboard mu sobolo okulabira bulungi kuba yesigale kubalira. Bulobo duka speed ebala kilometers genda zikola ki? Zitambula. Geza ako nyo okulaba ngo tunula dashboard entuvanyola kilometers 5 ku rusanvu. Chusa oilo. Bitano kulusavu. Bitano kulusavu. Maximum wabu genze wala nyo lusavu. Chusa oilo. No wabu vivuga chilo na misana, chilo na misana. It's okay. Wabu la kilometers kasazi guwako bitano. We teke teke. Zige doku wero lusavu ngo inao emituwaro gumo chituundu kwebidi. Ezikola service. Ezikola service. Emituwaro ebidi just wait. Akaja wako ontanyemu. Enaku kumi. Ezoa boda boda. Okimanyi nti sala kukozesa kuzunga. Naye asiiba atambula Kampala olunaku lugenda okuziba. Ng'afunye emirimu ng'ali mu kilomita mmeka. Ekikumi akisobola kikuba ku ttaka. Sina kyokka. Kakali kitegeeza nti munaku kumi. Aba mu kilomita 10. Ennaku eziri recommended ebisere bisinga. Nze era ntera nnyo wakanya abantu abakola abakugamba nti munaku bwezi. Yes. Kituufu mukama waffe ayinza okuba omutuufu. Wabula. Nze mbili vingira nyo muntu avuze kilometers, avuze dashboard. Yes. Na manyanti dashboard yange yaze kilometers rusanvu. Rusanvu. Kwa saru guwako weruti. Kangende nkole. Kuboso olo kujivuga nga mulu nakulumu. Ovuze kuva neno mpaka kasese. Ogenda malalinda nako kumi. Aha, tiche chingamba. Ostegede. Wobo ovuze kuva neno mpaka kasese kiziru kilometers bisatu asatu mosatu. Togenda kulinda naku ndala kumi kumala kudda. Tono dayo. Wewa. Nedda. Tugezaako nnyo okutunuulira nti mu lugendo lw'otambudde ziweze kilometers ze ziri recommended okuba ng'okyusa oilo. Lwakuba nti abantu abasinga bakiteeka nnyo mu eri perception nti ababooda nti bo bakyusa buli weekend. Naba taxi nti buli weekend. Okitegedde. Wabula osobola okudduka olugendo numanya nti mu lunaku bbiri nvuze kilometers 7. Kisobokera ddala. Charles. Yes, sir. Oilo amala bbanga ky'okwonoona. Wache nchibuza. Zizeyo kumukadde wangu. Oli yagula bossi ye. Evayo kubagiza. Kugenda kukerezia. Kuzika. Kuchima amva kurugudu. Yes, sir. Oli ya. Hicha mazima. Ugenda ukula mawise miezi inge satu. Kilomita zata mde zizuwe la nachikumi. Kakati. Omaka ugenda ukugu wako. Nga kilomita zizuwe la nabisatu. Zata mde mukadde wafoyo. Ate kako chikapu chema pega wali. Nga buumanyi mpola mpola. Avuga chizei, chisajia chikuru. Oira amala miyake imeka. Amala miyake imeko mchusa. Okuono, asuku mchusa. Okuono oneka. Okuono oneka. Kati chenari gambi mwecho. Tipichibu yonabu ewe rangi etokota. Netambu zibu wako. Oiro yo, eroso ulo kugira gano gamba. Ati ana katambula yenge ndonga. Za mirundi nga esatu muwechi. Oba mumwezi ntambu dengendo. Mayro nga asatu. Asatu mumwezi omulamba. Oga mashini ene ngeri. Oilo nujabu gumye. Arude munyo. Sobolo mmochu usa. Na kubade. Nesitu nuri rachiri deti. Chesawa. Zenino mmochu usizamu. Mwembani na maka sente kansigenda gamba. Aviremu paka. Anti wale chesawa chini ndaga. Chaga michodo, odomete. Chuchi inagatizi nawe. Na ya ate, mwaka mulamba. Zahibu haba ya tambu ndeko na abu guma. Chetunori devisele visinga. Katibu umuru isa, umule kira mudala. Haba ajaji, ajaji kukatachasura. Chetusinzi devisele visinga. Kubanga ne motoka. Zibe la mbondi. Yes. Nezima la kuwa mwaka, nga ziri mbondi. Mbobula, oilo wazo takulachi. Mbato kusamu katono batu leke kono. Tafa. Oilo tafa. Tafa. Ila ndiku, nizo kuba mchamu. Nendi muka kafunti, oilo soro kumuvu guwa mwaka mulamba. Kastaba nga ali recommended kwezo kilometers. Yes. Wobango chali in bracket of the kilometers zibaba kuwade. Ocha soro kumuvu gane jiba miyake evili. Wobango chali mu distance baganti ba a. Bamu recommending ila kilometers 5. Weziba 15 zezo woboko lachi. Woboko mwobo. Techi ina mguni nchobo chwade mwaka. Oba miyake 2, oba miyake 3. Kasoba ngochari mwobude bwachi. Kilometers baku recommending ilo mvuga. So, omuntu wafu zepi mwobamu zei inga badaji ina ukumalo mwaka mulamba nga vuzi kilometers 15. It's okay ucha sobulo kwe yongila yo mwaka mulamba. As long as. Osigalo cha monitoringa kilomita dashboard. Chichi chekuwade. Chichi baku recommending ingira. Wechibanga checho.
gezaako kulaba nga wagwaako chusa oiro mubudde yengeri yoka yoka josobola kuma injiniyo nga namu. Wow. Bwana Mutebi. Yeah, kulwa Simba Automotives. Yes, goli in charge. Yes, Pikeno Kabejja Boss. Yes, mudachi kemu kicho gaba na Uganda. Bana Uganda banafe mwena abatulaba ku BBS Terefayina. Tuongero bategeza era okubasaba. Mm. Nti buli muntu yenna yenna awulira nga ayagala obulamu bukyuke. Beera mugezi okole ebyamagezi. Mm. Saving a sente ogaggawale. Va malala okulaakulane. Guno omulembe gwakwekolerera guno omulembe gwakulaakulana. Ppiki eno yazze ku lwammwe ng'eri kasente katini. Tolinda gamba tudda ku bano bagamba nga akasente katini okusingeza ebika ebirala. Nedda twatunuulidde omuntu wa wansi abadde waatya era asobola ati okukyusa obulamu. Kubanga buli lwe tugiteeka kasente akangi tukisobola olw'omutindo gwayo. Kuba Ppiki eno ekekkereza amafuta twagitaddeko charger. Tochiagama nti nate customer mufiridwa esimu ibadde ku charge. Wow. Tochiagama nti nate so degenda waneno omuntu gwembadde nino kubira musinkane ate simu ibadde teliko. Ppiki eno twajongedde mu support mu kalia. Mm. Sibi ebino mbuno jatika ke bintu ebinji kalia ko kye kutuke. Kankwerekereza. Wiwa. Mwamirule. Ngo sibula ne contact. Banaye bana Uganda mwena mwena. Twagala mukimanyi nti net Ppiki ya feneti siye bintu jeri. Simba sumu ekyaliyo era namwe abajetaga ku kibanja mpola mujje mutunonyeko. Ppiki eyo etikira ddala mpaka ku buzito bwa kilograms 8. Etambula ddala lita emu netambula kilomita 3.5 era nga tukuwako waranti nayo ya mwaka mulamba. Ogeda kutunonyako ku simu zaffe 0800 333 mukaga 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 oba eyafe yomundeba 0704 43 34 ogeda kubanga otufuna buterevu ensonga za Simba Automotives era kamberekereze mukube namba za simu ezo genda mundeba gende kamoja Simba Automotives katugende maulire katonda bakume sawa sajja kabaka awangale.